Oh, never make wine, but you get his every gizaman and Nigel. Mamma, we had damn butara. Eki for Chokumera Kubana, with delicate time, Waba, Simania against the other Beckham. Simania, they said video at Beckham. Sit down or so commentary Gavana, but then you and Jacob before you breathe Simania nonsense of Beckham. Beckham, you cannot be Beckham. Beckham, Taina Chava, man, you come with always pretending to be modern. Move daily, move village. Stay in your lane. Why would the school publish ceremonies expulsion? This school is incompetent, bogus. Bogus. Somebody kiji wata announcing expulsion. Bango be gombe nganzi zola wa shangi. Somebody nani wateka uwa parade. Bango be kuwasani tulabi. Bango be kustanadai. Bango be chibuli. Yonaba kuwa announcing la wabiranga wo board. Kusomero notice board kubateka abantu be suspended. Now the country has transformed it. Amasomero gaina line zigaina online. Lwaki nga tekateka kuti you have been suspending. You want to maneuver around as a student when you have been suspended. No. Obo obadde suspended obo oli mwana wa mukulu. It is upon the school. In fact they need to publish it bakugobye obadde okopa ne gombe babikola tumugobye abadde akopa. Yes. Olozawache kwa mpe baso maka dala. Mti vanoeva kule mbede. Vanoeva sembi. Babikola. So it's not unique. Mtu waleri olugianja mwe gumia. Kuvango mwana wa mbamu kwa atide mchituli. E chituli che muta agara. Dala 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 dala. Kuvanga kubimu ibele meseza. Kwe kuzire chituli echo. Mkezeza kwa chitu waleno. Ensi is okay. Neova wanyuenja. Sebo. Ofuge kwanga chidala. E president yevera gwegezako berengo ina ebifana nyifana balonda ko misi omuddugavu wano yali yani princess bagaya is it bagaya ji waluwo omuddugavu gwe balonda ko wano ne bamuluta ko kwa misi america obuddo zibanga baje ebifana nyiwe ngali gwerere obwa misi america babo mujjawo you need to understand the dynamics kati gokuda wo pretending enti simanye somero lyakoze bubi okwana osinga de Solomon bamugobye Wafuka chisubi. Chisubi ya akajia wakati. Solomon wa jisome demone chuka kochi. Please. Wobo uli yange somero. Nina kupublishinga ku Solomon. Gendo gulewe somero. Obateke mwine takalinje usabala. Mubazimbi le rumo satu basomere. When you come to a school, you must abide by the laws of the school. Simo mubulide somero ino postinga. Mwenabali yaba manjira chisubi SS. Chisubi teze olero. Solomon Sigui Mutua so kusoma yudi is not even prominent. Abantu to be very prominent. Rosomed de Maga Masomero. Stop. A chisoka to Yafuna Maxism to Arai. Mwabula being a bubla beans in Munamuchimaiti, I got P7. Terry Yong to Agana Sumi got to Ina Nyatan, Yari Mukuminim. Nemuguri, Mujukira Burundi, who India call your man Masomero. Quiet a Miriange, Gaina Kusoma, Chi, Aina Kusoma Magere Situ. Nemumulete ekisubi. Of course, wubate waita angaba guliri denti tata wali prominent. Oina abana bote nkana magezi. Fetuwa soma na abana baba minister. Nga baba leta buwe bati yo. Bamu guliri ya na inge msume. Nenga chetumukola mumbaro. Tuizo musa za mumbaro. Biology, chemistry. Tuizo musa za muhistory. Katiba kuata. Abana baba kakabu na minasoma ya wabira tibasiba gezi nyo. Nasoma ni mwala wa BMK ya akafa. Ya akafa sara BMK. Hii ngaila wali na ingila mudwe chengeza ako kugamba. Bona abana baba prominent people iba ingiza masomera age bei nga wagulirinde. Changu nyo tu perform puwale. Katito inga tugambo Solomon has been performing good at Chisubi. No, he's a mediocre student. Yaja ina kuminemu wana Inez. Nyate wagala na kumanya. Kati ya ungatala bebi okusoma bigaji koye katunde mwenjaka. Ndaba neba anko, jivatunda ba anti. Ba blaza ba kazini sister wa blaza we sister we nyinyi go bakakuba akalu yafumbirwa Maddox mumumanyi coach ngajeko kuyimba in daily life takera kuenyokeza atakera kuenyokeza nubia nili anko mulamba ne tata baina no luyimba ngabajiwana ngabajinywa ngabali South Africa ngabali nabayimbi simayiba what face ono gwe mwagala bagatembana go. You have been suspended indefinite or not. We umuzeke magere mugene ni mama wa mumizanyi mwa ukubikonde. Bakutulei ni ingeneto inja kusinga chisuri. No matter what. Newe muna aletaba propagandist yogere. Chwabula chavalu. Nye.
wabula kyalumya abannuupu kubanga omwana okukola ekintu nga kino ateekayo buteesi eno si yettayimu gye bandigobye Solomoni n'enjaga aba is adding salt to injury kubanga taata amanyiddwa ekimu ku bimusibye mabega kayaga kamulemeseza bingi kaakati omwana wo wajja ate n'akikola ne bamugoba mu ssomero bagaa guno omuze gukyaliyo n'eka it is definite nti eka gukyaliyo yajjewalayita n'ajjawo amawunde n'agasobola okugasomesa mu ssomero ayagala kwonoona baana ba ssomero kisubi what are you waiting for to give that boy indefinite suspension yes abazadde tujja kwekalakasa indefinite suspension is what we want si suspension bakwata nenja goli nze najjala bashagi shagi Mr. Bombastic nakeno tuke gombe nge bintu yange biri kwa administration block nga bangobye kujjala bashagi ate ngono atunda ono atunda this has to stop twagamba ba ankobe balolo modobe you cannot raise a child under the influence of people nga bonna banywa bunyinja nubiyaniri simanyi kabaya uyo osange emikwano jonna simanyi abuduluba simanyi machete abantu bonna omwana ba idolizing nga beyegomba bonna buli ku makya bakera kuseteza kati what do you expect from that boy is very spoiled is not fit to be in schools of our children let them go and study in their own school bana ba mugaga ba mukungu abazimbira essomero banywe enjaganga we baagala abaana abaffe abanaku tebajja kukoppa by'abaana b'abagagga tubeere n'abaana baffe nga boonoonesenga bo we babeera banywedde enjaga bekamu abatumira webabeera banywedde enjaga bagende landani ku Manchester abammwe nga tebalina gye balaga tulina sitendinga faamu n'amasomero omwana ow'empisa embi atuulengaka asomere eka kompyuta gyeziri asome agenda akole mu caring at Uganda ndo tankude ayayayayayayaye kati ebivumo erayisima you don't have children why do you comment on children mutwale eri olugezigezi kumaani nakyogamba faza agenda okugatta abantu nga yafumbirwa ogenda otwala omukazi w'omukyaki oddemu aidu faza abayo nga wamukwana twala eri olugezigezi zeisima I can comment on anything god gave me liberty kubanga siina baana sisosola senga badde n'abaana kati senga nebikkiriranga mmwe kuba kati abamu kummwe abaana bammwe banywa enjaga kati muti okwogera munaisima you never know naye zeisima sitya kwogera because I don't have one which means siina side I don't have any side god gave me this opportunity to tell people what it is ne kati gwolya yotya okwogera kubanga munange naawe oli muzadde olwokuba oli muzadde kitegeeza owagire ebikolwa ebibi abaana abalala bakola kisuubi mugobe Solomon mumuwe indefinite agende asomere wa mama we go and watch David Beckham clips go hey tuluyiyemu anti oluyira ayayayayayayaya tuyiyemu oluyira ati enugu ketambulire mu Kampala nengeza nsaba ekyokulya awo mutawuni ekamoja butwa naye ndi mugezi siyinza nze kubeera nga bano babuloga abasikinga sympathy nze by the way simasisike nga bakoku sympathy waliwo topic abantu ze bakwatanga beegendereza abantu tebabakyawa isimasibangako nazo nze nkolera ddala topiki ndaba abantu bwe bankyawa naye baba beyongera kunjagala bwewagazi sidawo simanyi Solomoni omukwata penge n'awandika nti kikyamu kitya penge bagoba mu masomero babeka olw'okulya enkwakyo bagoba ekajjansi progressive ne bagoba ku mazolidi lwankwakyo ne bagoba ku mazolidi n'omalira ku bulabe n'okoma mwesi 4 tewagituula kati oyagala n'abaana abalala babere we batyo oyagala gamba bakola byokugoba ku mazolidi ng'oli enkwakyo buli ssaawa ojja ogaayo oli nti ensoogi lyakomakola no up to now tokyalya nkwakyo kuba okimanyi enkwakyo yakulemesa osoma okutuuka ku bigendererwa byo maybe wali wadde olizoninga even better kati tetuyinza kkiriza amasomero g'abaana babeddamagidi ngayo wali edimezaya bagoberanga ki kukwata mu keesi z'abaana kulya mmeketwa atali wuwo
Katitu state muno kosa drugs. Wanutuinja kugambu yu justify ngu kugoba kukatiko. Tumatu basinga kwa ceremony asigale msamera. Msamera linza ito publishing suspension. Gwe chisubi. Are you head of disciplinary kuchisubi? Stay in your lane. Nemu sude ni joy. Tuyagala vana boba nyue njaga. Tuyagali ya dala. Tuyagala mtu wa abusing. Kati wababanga wababu tuyagala vanyue njaga. Uyagala vana manjile kuchiti njaga ambi. Ama Solomon gendeka. Tetukwati le chisubi. Oja tu nyonyora ni ya kutadao. Tetuja kusakulifai singa sonori ya mablaza. Wakubanga mwaga lutunde njaga everywhere. No. Na kasanga wano daxi vibe zinanga batatunda njaga. Tira ye muhimbi. How can your uncle leave you tunda njaga? Where did you get it? Tu ino bakuata Solomon. Simanyi Kayemba. Simanyi Nyanzi. Tu ino kuata mwenava surrounding omwano. Who taught this child that you can sell weed? You can have lighter in S2. Everybody that is around the Tino Mukwat. Enanga, yes. Tino Mukwat. That is sooner Ben when Munon is a Trina no Nonya. Our cousin Solomon. We cannot expect to spoil a younger soul like Solomon. We shall not allow. But drug addict Kabaya. Kabaya. Nubia Nidi Kabaya. Zex Viraji and Mom Singo, you give his own money. Mwe. Zekisi nkwa gala nyo na yu oteso nyo wa mwana Kampala. Mujia genda kumu kumila. We shall not allow this fulani. Ha. Tisavula daddy. Tisavula mami. Kati enogwe ingi deka mo. Chanti vanda babona. Babi avikula wazawa. Avikula wazawa. Kumutima mwenyeo. I am to tell Solomon the truth. Oba mchagala. Wate mchagala. Chisubi shudu. Suspend Solomon indefinitely. Sikuda suspension ya chatunde njagadachi. Ademu someru. No. Agenda some magere. Sichu. Walia masomele magere. Agenda some newe adewaganda. Awo nawa mikuwa yini. Vajigiriza mwigiriza mwana nywanjani. Mama we yadamu butala. Ekifo chokumela kubana mu delicate time. Waba simanya genzira wa Beckham. Simanya lese video ya Beckham. Sit down also commentary inga habana vale mwanyanjaga. Before you bring simanyi nonsense of Beckham. You cannot be Beckham. Beckham taina chava manyiko. Mwesiwa wawesi. Pretending to be modern. Move dairy gym village. Stay in your lane. Out of the war. Out of the war, mama.